sinukulaba wabula nze bana nkuule wotama ggwe oleka wootya omukazi akwagala akugumidde mu bwavu n'omutekako abakazi n'omuwa okuba n'omumma emmere n'omukola buli kikolobero ate kakati wategedde otya tyakabika naatera omutuukako kati nno nkusekeredde byolimu okyali ku biwe nti lwakuba nze ddiru zange zenalimbaze osinkanawa naye nawe nookankana kuba omanya laifu yaffe tetwagala ebyo byakubeera makomi olinawaako ivan obujulizi kutomulaba kina amakulu madugafu yawa amakulu meeru naye abasajja kiki kyemwagala okunonya abasajja muli basiru nnyo bwe ate wabadde wakansomeramu nagenza otuuka eri ng'ate yalinye mubaati ngaagenda kukomerera mabaati